Segiri nyabada genze wachi seka okubanti akubiriza abantu okujokebera mu nkalala za manya zabagendo kulonda kakati atuseyo police of course name sarako naye ku mulundi guno abantu be wachi seka be dime nibakweka segiri nyabaga misepo to mumujja wano waze kuogera bintu bya makuru abataina makuru muba wa platform ne bakola kibagala bafulu figa ebabyogedde point blanka taina makuru yes. Atena uli deba amugobye ndoze yutu na yutu gena biyo gira kuba amugobye wachiseka. Bamugobye ulufanywa luwa lukawo kananesi papa. Bamugobye abe wachiseka. Neno zaka tusoke tuwabe kumbera buwebade wachiseka then tuwawe yu na yu. Embera bwetu bweri abantu banyivu ddala era tebakomeko nangamba olabo oli atalina makulu banange mumukiriza naffe kuluno tumugobye fulufika bane bamugobedde ddala Jackson ebyaddala ebyaddala nga si bigambo ekikulu kirimba nnyo kirimba nnyo